Tegerati Jakana Musilam. Jakane banga yo nari ayogedde ng'obulamu bwakwotinga Bible. Atembulamu bw'ofiiwa omuntu gw'omanyi bw'otandika kati mu generation yammwe mubadde temufiiwa kati mutandise. Walaba nupu mwalaba kati ne bajjakane mutandi olw'okula. Okola ki? Kati nze nafiirwa fiirwa dda. Dda. Tukulumbe ffe tuba tunywa kyayi ali musukayi ga tutazeeko. Nga tutulabyeko wadde ettondo ly'enziga twafiirwa fiirwa dda. Girlfriend, simanyi fast cat, simanyi abo bonna mu ttaka. Tezimanyi na nnyimbe z'abadda. Solo ffe wetuli the trail is still going. Kati ky'obala ne Museveni taziika. Yafiirwa fiirwa fiirwa dda. Si kye kintu ekipya. Kati watu wa katupa kukao ndogo chali mtu ilo laba ukati ulaba mtu kakaba hatu kurundenga mwa umanyoyu ya kalala haba kwa zechi haba faa fetu wala bala wada haba faa tubuse mirambo luwero batu tida bantu baku bako jawa ngenga mweleze sasa nilimu hita mna hini hita mkwa tuwa firwa firwa da neti chijanga wope ini ya kufa. Na bila suru ya gamba nti okufa kukawa. Teri yomuntu asobola kumanyira kufa. Wallahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugamba abasilamu nti okufa kukawa. Malaika mauti nge kuchimye. Engeri je kujamu obulamu. Baji gamba ikwate nabi Muhammad ne. Nkwate yowegendereza ng'emuggyamu obulamu. Hey, naye bakulaga nti era yawulira obulumi. Okufa kukaawa, okufa kuluma. It's pain. Teri ayinza mmanyira pain eyo. Ky'ova ba n'oseka ng'omuntu afiiriddwa. Abantu ne baba kwagala batya. Balaba ng'oli demon, ng'oli devil kuba okufa kukaawa. Okufa kuluma. Wetegeke byonna bye wetege. Kyovola live life. Kuba kokola otya. Tugende eri gye weebakira eringi. Bakubikka ettono. Tolizuukuka musisine bwaliyita. Tolyenyeenya. Tulaka ne we ziriyita ku ntaanayo. Toliwulira. Ekyuli kye nva nkeera. Nkimanyi gye neebaka gye wali. Waliyo wengendo okwebaka mu nnyumba nga mukoka ne bwaliyita. Musisi ne bwali nyenyensi eno. Ekiri Allah yakyerekera. Ogenze, ogenze. R.I.P. Nadduli. He lived a simple life. He articulated issues. You are a good man. We disagreed, but I never hated you in person. I looked forward to meeting you, but our political differences never allowed us to do so. Walio ntianga nange nkutia, nadalanga gosi ngo kutia, nze kubanga ngo otia wono meetinga, ataba people power wajia kuwe mula, wajia kufuma. They cannot understand, we can disagree, on sit on the same platform. Njagala nyo carrying out, mbade njagala nyo kufuna mu argument. Analysis in the Jakana. I've always told Ibrahim Kasa, I've always told Kasuku, ntinjagala nyo our guy opposition. Ajetu tuwe tu kaya nye wongo, nenga si personal, you know. Nayo ruste bajia, kubanga batia, bamanyu wanajia. Chovola wakaye ya bale mele na Gideoni. Gideoni, tibamanyu watufu wali. Ava mitoma, watuka walu neyesiva nyo kabaka. Naayogera nnyo kunawala nnyo Bobi Wine naye nga tomulaba yo. Tomulaba na kakofiya. Kati Gideon nupu n'erimu mutemminga. Otherwise, twandibadde nga ku platform ezo zonna ezo wano ku TV ya Obi wange bakeizi we bakola. Would have better analysis eze ne twewuliriza. Kubanga bino ebya mainstream tebalituwa mukisa naye tubakubye zi no count.
niba tutandika no pictures ku TV. So ekisinze okunnuma nandi yagadde nnyo wano dde nga natuulako ne Nadduli Jakana ne twetwala kubanza ekyuli mmanyi nze nsinga nsinga ne be nasangawo baagwa kati batabuka obitwe waava eno wadde eno simanyi prodigal son simanyi ndi eno simanyi ate waava baba Toyota simanyi waava baba Museveni simanyi ate waava kasita olibeera matankane teekawo gw'omanyi nti abeera matankane leero ali eno leero ali eno nze ekyuli ekinjagaza abantu mba ku side edge nempita mwena mwowino nembaga mujebaleko ichuli ipagira Museveni Toyota Emma ne kaine rugaba ne bantu nulira ne neyogera yose kweka sina by 10 ne bakitegera nino kibategeza mu 20 bembe lyange oba nsanyukidde mukyere nga gwoma nyoto baze kyenjagala ne balaisima wasoma oyinza otya okubanga bakwagalaawo we banjagala kati eri banganye yonette ndeka nawe okitegeera this is life kati okusoma Jakana wabadde afa okusoma mwogedde kikusoma eddiguli agiresewaawo life life abantu bangi nyo wayikibenda yasoma oyiro naavaayo ne first class diguli simanyi akeera mu ticha bukabuuza simanyi kanyankole kenyenyanyenya nkawadde obusente eyasoma oyiro but his life was not in oyiro. We are getting a lot of services from him, entertainment, becoming a big personality. Mpoiro tetwandi mutegede, yandibadde omutanko mbweyo ngenyola nati simanyi oyira atonya, simanyi gundi teyabika. Ani goyino mukozi akola mu oyiro gwomanyi, but you know why he kibeda. You understand, that's life.